mbalamusizako tuna Rose Constructions kuyo kuzimba Rose Constructions yali kuziyo musanvu munana munana chinana munya savu mwe muchenda mutano Rose Constructions zero kwa wafunira munabate chidako kale kati omkulu amanyikiddwa nga Ham Kigundu asazeyo bana Uganda abazimbire ekizimbe oba ebizimbe project ejaise Ham Agro Processing Industry Ham alina amaanyi abasajja balina sente naye Ham Kigundu alaze amaanyi Ham Kigundu ono juzi yakamulabalaga ennyumba gye bayita Ham's Residence mwagiraba ku mazzi nga mutuufu yonna etunulanga muntu yenanyini Ham Shopping Ground ze mulaba ezo okuli bloko ABCD paka ku F ye musajja ali mu kuzimba ekisaawe kye nakivubu newankubadde abatunulizi bagamba akizimbye enkula naye nga yali mu kiconstructing nga mitwalo esatu gy'abantu yenanyini kizimbe kino ekiri wano wane Makerere Ham akitegera bw'oba ogoberera ebintu bye byateeka ku peegi ye akulaga nti Ham an entrepreneur dealing in real estate education ebintu by'obulimi n'ebirala Ham bwatyo asazeewo akusaba ku posti gy'akoze agamba nti balina okubeera nga baagala nnyo ensi yaabwe Uganda era tulina okubeera nga tugikolerera to make sure nti buli kalimi tukateeka wano agamba nti agalawo nnyo banna Uganda abasituka okuva nga wano mbu bagenda mu America kulambula White House bwe njogera ku White House mantegeeza kizimbe nizo kiri mu Washington DC president wa America mwasula era walina offices za US eza president owekitegeera kyentegeeza nga bwekiri ekizimbe kya White House wekitunula asazeewo design yennyini ey'ekizimbe nga bwe kyakula akisitudde kuliko helpad waggulu muganda wange flozo na buli kimu kiriya asazeewo ekizimbe akisitule nga bwe kiri designed mu America akiteeke wano ku ground wane waffe wagenda okukizimba nga ku mabbali gaakyo agenda kuzimbawo ne gye bayita Ham Agro Processing Industry gy'agamba nti egenda kubeyamba nnyo abalimi mu kuprocessinga ebyobulimi ebintu nga fruits ng'emmere bunga mushere biki ebyo tusobola okuba nga tukonkaringa akatale kali international n'aka wano okitegera so ge maanyi ago agamba nti erikuddamu kugenda mu America musimanyi ogenda kulambula White House ng'agenda kuzimba Uganda ni White House bino byonna biri mu nteekateeka ye yatandika do busy bera bigenda maaso yakutoka mukufaana byabyo nasobola okuba ng'abisuulira abantu babirabeko era nga nange mbibasuuliddeko byemu ku ebyo togera ku musajja alina project agenda gizimbira ku ntebe road okwo ya nyumba 15 residence amayumba nga kibuga okitegeera Ham City kibuga nyumba 15 nga kuliko buli kimu kyomanyi ate nga sogera ku nyumba ezo zino njogera ku state of the art nyumba ezo ezili ku mutendera gwansi yonna oba okitegeera agenda ziringa ekibuga kye abantu bagenda okubanga nga kuliko buli kimu malwaliro masomero biki byonna nga biri mu Ham ekijobya gyagenda okuzimba eyempya kyokka ate ye musajja y'omu ali mu kuzimba eyo agro industry okuli n'amaka agaliko Uganda ni White House oba okitegeera y'omu yali mu kuzimba ekisaawe twogera ku musajja kwega sente azirina teziriko okubuuza teziriko okukola kitege has money ono omukulu ono Ham Kigundu segera so bwatyo bwali ekintu akikuba young billionaire oyo ekintu akikuba yaddala te yakamala gintegeddeko nti ate onakulwadde awangudde omusango wali atunka n'aba DTB okitegeera pakenda mbulira omusimbi gonna guli obuwumbi 12 oba okitegeera so omusajja ono banda abasajja balina sente ne anyway kyekyo kale mumwagire omusajja munayuganda munnaffe ate ebintu abiteekemu investments kubanga investments ezibadde zisinga okubeereza omutawana mu ggwanga muno singa za abawarabu bachina bayindi basinga okubeera n'ebizimbe by'omutawana n'ebintu ebirungi wano kati otufunayo omusajja nga waffe local local man ekintu aba kitukolera naffe ntweyagala nti omugagga oyo mulaba munnayuganda waffe wawano wankima